Tubeera ne Harold KAIJA yamyuka Ssaabawandiisi w'ekibiina kya Forum for Democratic Change FDC. Tubeera n'omubaka wa President ku lwa division eya Rubaga Herbert Anderson Bulola okwongera okuttaanya ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda. Agange nze tusima palo nkubuuzaako nti wasuutya nyabo wasuutya ssebo gwazuukuse naffe ku Munyo ku makya. Bibeera bya bufuzi era bye bituleese. Amasomero gaggulawo olunaku olwa bbalaza naye abasomesa aba science bali mu keediimo nga bagamba nti Govumenti era ne President Museveni kenyini yabasuubiza okubongeza omusaala ekitaakolebwa. Bagamba ne mu budget ey'omwaka ogujja ensimbi zaabwe tebazirabamu. Bagamba nti tebajja kulinya mu kibiina oba mu bibiina ng'ensimbi zaabwe tezinaba kwongerwako. Twogera ku basomesa abasomesa biology, physics, chemistry, mathematics oba oliawo ne agriculture. Bonna okwetooloola eggwanga lyonna tebanaba kulinya mu bibiina okuyita mu union yaabwe. Bagamba nti mpozi ng'omusala gwabwe gumaze okwongerwako bwe bagenda okuddamu okusomesa abayizi. Eggwanga liri mu katu. Twali twakava ku nsonga y'abasawo okweddiima, ate bayintaani ne beeddiima, ate ba midwives nabo juuzi actually n'akeddiimo kabwe kandibanga kakyagenda mu maaso. So nga ate kati abasomesa ba science nabo bagamba nti tebagenda kusomesa. Abasomesa bano basinziira ku kisuubizo kya President nti banna science mu ggwanga lyonna emisaala gyabwe gye gisookerwako okwongezebwa. Abasawo bo ensimbi zaabwe ezayongerwako naye abasomesa aba science tezinaba kwongezebwako. Abasomesa aba science aba degree baagala $4 million buli mwezi, aba diploma $3 million buli mwezi. Byebyo agange nze tusima Polo. Harold KAIJA kakubuza etandike program. Mikwano gyange abalungi bannaffe tuli muwambe muli mutya mujebale mwebalekerera ku programu yaffe. Njagala okubasaasira abalina kibayisemu ebizibu. Njagala ate n'okwebaza okubebaliza Katonda abalina kimufunye ekirungi. Ate era njagala n'okwebaza bannange abankoleddeko campaign ey'amaanyi. Otuuka mu babakalaga nti munnange abalonzi batugamba nti oyo mukole ki mumutuweere neyanza nnyo neyanzeege tukyatambuza omulimu olw'obudde kankomawo. Kale Herbert Anderson Bulola ye mubaka wa President mu Rubaga. Buuza batulaba. Bannayuganda bali ku SALT mwasuze mutya muli mutya. Ndagala okwebaza Mukama atuwadde omukisa okuba nti amakya ga leero tuli wano tuli balamu. Waliwo abatafunye mukisa ogwo, waliwo abatasobodde keesa nga bali balamu, abamu balwadde, abamu balina ebizibu eby'enjawulo, abamu tebasobodde keesa. Bingi ebitambula mu ggwanga. President wa Tanzania ali mu Uganda ndowooza gundi yeggwaliro. Uganda erina ebintu bingi byeri mu attractinga. Tugenda kukyaza ne baana ne aligned members ndowooza omwaka ogujja bawerera ddala kumpi 13,000. Mawanga 10 ndowooza nga mwana nerabidde mu figa entuufu. Bw'oba owulira abantu 13,000 nga bagenda kujja kitegeeza opportunities nyingi. Gwali eyo ng'ondaba ng'oli mu supplies, ng'oli mu service provider, ng'oli mu ki. Ndowooza wandibadde otandika okweteekateeka n'okumanya ngeri ki gy'oyinza okufuna opportunity mu bintu bwe biti. Tubeere strategic. Ebuzibu bwe tuyina nti ebiseera ebisinga ebintu byonna tubikola tupaniking. Mwezi ogujja n'osanga nga ebintu byonna ebikolebwa biri substandard. Ba service providers aba hiring but tebalina capacity, tebeetegese. Ogenda okulaba emmotoka ezeetaagisa ate kaakati nazo teziriiwo. Such things. KAIJA agambye omujjukiza kyogamu. We should do plan. We have about
about something like 70 weeks, months left. Ojukira kyogam? Byachogam ngezaako kugamba nti no tetwetaaga kudda mu kyogam ahead of time. So if you're a service provider, seek information. You can work with the Ministry of Foreign Affairs. Yeah, true. Ugandans are a special breed. A special breed. Tujja kutuuka wano ogenda okwekanga nga omuntu ali competent okusavinga abokuwaayo services agenda kubeera procured and from outside the country. Olw'ensonga nti saawa eyo tewali ajja kubanga asobola okusatisfyinga demand eyeetaagisa. So let's work on it. Genda ku Ministry of Foreign Affairs or seeking advice, and I think there is a very good PS. My friend Wajire is a very good man, and I think ayagala an efficiency atayina makona. So tweteketege. There are about 2 conferences that are coming up next year, very big, and we can take advantage. Omanyi omukuto gw'embwa Apollo. Embwa eyinza okulumwa enjala wiiki. N'eri omulundi ogwo bw'ogisanga ng'emaze okulya oyinza okugamba eno si eno gye nasanze ku makya. So there are deals gy'osobola okukola omulundi gumu n'eggatawo ebintu bingi, oba gy'osobola okuplotinga omulundi gumu n'otadda mabega. So go and start looking for mahoteli have also required standard. Neta akokaisawo waliwo ekirala research wandisi kale that may dawe tujja kyogera tuyanzege RCC Warubaga Anderson Herbert Pulula. KAIJA nja kutandika naawe njogedde ku kyabasawo be basooka abasawo mulimu ebiwayi ebyenjawulo ba internzima ba medical laboratory ne ba midwives nenjogera ku basomesa nago sibwe gusose ndoza 2012 na robe edima mu mbeera eyo tujukira ba RDC nga bayingira mu bibiina okusomesa. Nkubuuza ekibuuzo nti KAIJA enensi endala bwezityo bwe zibeera tulowooze nti kya bulijjo abantu okwemulugunya baba kusomesa bakozi ba gavumenti okwemulugunya ne beekalakaasa neruli oba bwekityo mu nsi ezikyakula tukitwale tutya kiri is kya bulijjo oba nedda mu Uganda nga kisuse ekyokwekalakaasa? neyanzege mu nsi engonjofu ezo bazita industrial actions. Abantu abafaanaganya mirimu bwe beegattira wamu ne bakola kye bayita collective bargaining. N'otagenda kweyogerako nga muntu ne mugenda nga mwenna, era gy'olaba lebadde gye tujaguza teyalwanirirwa muntu omu. Baali abakozi be tuyita workers. Level gye nagamba eya wansi eri wansi wa middle class na upper class. Be tuyita blue collar jobs. Kabagamba tutoba nnyo, batunyigiriza nnyo, so kati nga basaba conditions okuba embeera yaabwe gye bakoleramu. So nti baazula nti ezo industrial actions oba ebyo ebikolwa ke kabonero akayinza okuwaliriza wano okusooka abo abalina okuzikola kalina obuyinza ozikolako okujja okutuula ku mmeeza twogere. Ekyokubiri ke kayinza oluusi obbawaliriza ne bagamba nti abantu bano nga tebaliiwo tesobola kubeerawo, n'olwekyo ensonga zaabwe katuzikoleko. So ne ekiri mu Uganda nti tetuyigidde ku nsi ndala. Ate ne gavumenti eno bwe yajja mu buyinza yamenya nnyo nga bw'olaba nti okukyusa obuyinza nga tekuli kwa mirembe. Oli alowooza buli bali bye baakola kansooke mbijjewo nkole ligase eyange. So ne badismantlinga infrastructures nyingi, naddala trade unions olaba olwaleero ezisinga nfu ezaali badde zivuga ekyo, era kati olaba olwaleero wali badde nga tosuubira nti abaka parliament abakiikirira abakozi bali partisan.
kubanga wabeera partisan abanga omusibe nga aluusi ayolalo njati